amaka agafiridwa tuso kusasira kwange sebampita honorable Agnes Amede member wa parliament Butego district NRM nimwano kuwa honorable Mwiru kuba tubera naye mukakiko kamu parliament erate mpita kugwenga ngende wafe Mama Katonda amwe ekiwumulo ekyolubeerera mwebale nnyo. I greet you all fellow mourners. I'm Jacob Obolot. I represent Palisa County and I'm here to condole with Honorable Mwiru and family. Thank you for coming to join the family in this trying moment. Fellow mourners, yes, you have a zibwe. Amanya gange bampita Angelino Sege, mubako mchala agasoroti. Mwebale nyo mwena okuja okubera ne mukwano gwa Katonda abakumi. Ono ye yali mukama wa Paul Mwiru mukachiko ka Public Accounts Committee nga enkyukakyuka tezinnaba kujja mu bukiiko. Nolwekyo yakola naye tumwebaza okumulera. Fellow mourners, I'm Emmanuel Onyerto Obonyo, the MP for Jonam. Jonam is in Pakwach district, the district as you enter West Nile. I have come here to mourn with my brother Paul, and I must say, I knew Paul through Honorable Jacob Opolot, because they were in the 9th Parliament together. I wasn't there, but because Jacob was my colleague at work before, he introduced to me Paul even before he came back to Parliament. So I knew him, and from the time that he has joined, I have admired him. For one thing, he is one of those who is level-headed in his debate in Parliament. Sometimes Parliament gets hot and we see people arguing in a way that you may think something wrong is going to happen. But Paul is one such person whose argument is that of a level-headed poor person. And I see the mother in that. So Paul, keep that, and we want to believe you will remain strong even after your mother. God bless you all. Fellow mourners, God is good. And all the time. My name is Bamkwasa Betty Mzalina. I'm the woman member of Parliament for Bujiri District. I came to Parliament in 2018 through a by-election like me. And we played a big role. And we played a big role, so it's known in the Lukujiri district. So I bring here a condolence message on behalf of Lukujiri district. We are here to say sorry and to say be strong. We've seen, we've heard what your mom did to the nation and to you with your brothers and sisters. We believe she has entered where she's supposed to enter, and we say, let her soul rest in eternal peace. God bless all of you, people of Jinja East. Thank you for sending me to Parliament, and keep it up. Basebo nebanyabo, amanya nedobozi, Captain Kahonda Donunzio, ngani mkulembeze, Achikiri Rarihinda County Mitoma District era kayindo tafiri mulonzi wange. Nzize wanu kwa mkwano kwendi nane honorable Mwiru ate ekisinga abantu be Busoga. Abantu be Busoga nze mbenda ino kubanga bandonda nga ndi mukomere Busoga. Nolwekyo oluusi munaffe bw'aba ayogera people power abamu bakitegeera bubi. Nayenga people power
muri no buyinza singo buyinza abantu bari tubaburina kaonda sarva de mu parliament mukama berena mwe mama mukama amuumuze mirembe ono yera bidoko amulira moto ye yali nti oli agambanga terera kahinda ruhinde hinde ono nagamba terera kahonda ahonde kahinda kutakwe ono kuroja kwa muziki njagala manjuli na mchana akulira Women's Reach Democratic Party atera nga yamyuka westi wa Masashi Mpuge Masaka mkukoordinating people power Echila ranja kuchimu wagulira kuna yaso ukayo gele bibi mangu gaba ula musako agende. Bakate mange mwina abali wano mwitiwa ya mwe. Nze Florence na maya anja. Ndi mbaka achikirida chitundu cha Bukoto East. Bukoto East ya di Masaka District. Greater Masaka. Ngawa nyanju de honorable segono wechitibwa tuli kumulimu ogwo kuchusa egwanga lino tuliteke welino okubera norwecho kwenange buli muntu alino obuvunanyizibwa okulaba nti Uganda emulisibwa nga welino okuba si kya muntu omu wabula kya ffe na people power abachala people power atama chala feka tusobolo chekolela norwecho yakomya ndinga bashiro kuvako asobolo komandinga noyo mukade wafe yabadde mu trek nga tulaga nti amanya achalina nafe tusobolo chikola si chakulaga nto ina amanyi wabula abantu twebereremu tutuse Uganda Mwemyuka wange mukutere zano kuteka teka ente kateka za people power mukampala nemirirano omumwe muri wachiso ne mukono owekitibwa Alhaj Abdul Latif Sebagala sengendo ate Fawasirambo Parliament imamu wafe kale kabatolere salamu People power. Our power. Our power. People power. Mukade wafe mwino ne family yonna. Omukulembeze wafe aliindi di debili abili mugumo okulayira honorable Chagwanyi Ssentamu Bobowine. Bakungu basibanna fe mwina. Banange kitalo nnyo ekya mama wafe. Mama mukasera utisingo mwita agira mukama wakoze eki wa mutwalite. Na ye Fabasam tuga amat inna lillahi wa inna ilahi rajiun. Tuavili mkama katonda, ateja jitwino kolachi, okuta. Mama, tukusabile, mkama abelinga asima vyo nabi wakola. Ne mama, utweke domuli mugumomu nene nyo. Ila guinsala mkama katonda kuli zengo olieyo. Oguo kulaba anti, jaja tumumuza, omuzi kulubogu waini ayingile, aku ateji intu, tumene maso. Amanya kiko, Alhaj Latif Sebagala sengendo, Ombaka kawempe ayo mambuka ero mumyuka wa papa coordinator mukampala ne miliwano mwe bali nyo mwe bali njala nange zemeda lubega sekona akali amagwa zemu kuanaganya wente katekeyo ya people power mupendo bendo lino wano bangambe twali no mbaka mutabano wange Francis Zakem TV Mwenji uzayu zaati katia damu kwa mbali ingatoze Ndo wazaka yeyanjule Sokolo kuumba umano kutula People power. Our power People power Our power Our power People power Oh nukano naduwete Tuliyambale mwe Tuliyambale mwe People power. Our power. Our power. Sebo President Wafadako, His Excellence, His Excellence Honorable Chagulani Sentamu, Abachalanga Basami Senior. Na
protocol observed. Sebo mubaka munange honorable Mwiru Paul nakubalira ko amunawe wamune familia yo ate nabo luganda munna nabenju amuna abantu bajinja municipality kitalo nnyo kitalo ddala basema ne banyabo tukimanyi bulungi nnyo eranga muganda wange avuddewo honorable chief wa gambye nti Katonda yatuteeka mu nsi muno ate yatukola ki yatujjawo naye munnaffe waliwo abalowooza wano nti bo be balina olukusa okubanga bajjawo bannaabwe n'okubanga bakola ki bateekawo be baagala naye basoma ne bannyabo nze njagala okubabuulira nti olwaleero mukadde waffe atugenzeeko yatugenzeeko mu mbeera nonoba Mwiru gye yaŋŋambye nti baabadde tebagikola ki tebagisuubira baagedde bukeezaawo olunaku ne lugenda ng'obwa bulijjo netwalabanga mukadde waffe akoze ki agenze awo nno basoma ne bannyabo nze obubaka bwe mbawanga tuli ku lunaku luno olwaleero olw'okuwerekera mukadde waffe atugenzeko olwaleero luno mbategeeza kiri kimu ti buli muntu ali wano Katonda yakuteekerateekera olunaku lw'ogenda okukola ki okufa kubanga twajja mu nsi muno ate atulina okukikola ki okugivaamu kati nze saagala kubanga omuntu abeereyo ng'alowooza nti gw'ogenda kubeerawo paka oba bakolemu lubaawo oba obeerawo nga togenda kukola ki basoma ne bannyabo kino ekiriwo olunaku lwaleero kitulaga nti tetulina kubanga twetya ng'omuntu omu atutiisatiisa nti agenda tujja mu bulamu bw'ensi eno kubanga tulina destiny tulina entuuko yaffe wetujja okukola ki okugenda gwe ky'oba olina okukola kiri kimu olina kukola bintu birungi olina kukola bintu byakwebereramu olina kukola bintu bigeza ggwanga lyo n'obulamu bwo okulaba nga olunaku onoogenda nga maama waffe tukimanyi bulungi nnyo nti katonda era agenda kuba nga atuuka mu ggulu era amutekeetekekedde engule ey'okukola ki ey'okwambala kati naffe wano ku nsi tulina okweteekateeka obulungi ennyo tulabe nga naffe tubaako engule gye tukola ki gye twambala ate nga mu power tugiteeseteese bulungi nnyo ate etandikira mu mwaka guno 2020 mu 2020 kubeera kukola ki kwambala tutegerekese basoma ne bannyabo awo nno mbategeeza nti nga mmaliriza nti kino ekintu kye tuliko olwaleero kyo kituwa ekyokulabirako titusobola okukikola kubanga ffe tulina amaanyi ffe tulina okubaako kye tukolawo okulaba nga twejjamu ekyo nakyo nekitulemesa okutuuka ku bye twagala mwebale nnyo mwebalire ddala bannange kitalo kitalo ddala nsaba omukama katonda awe maama waffe ekiwummulo eky'emirembe ababaka bano bagenda kwogera bwogezi mannya gaabwe ne gye bakiikirira muleke kutwekwasa sibo MC kitalo nnyo kitalo ddala ndeese okusaasira okuva ebuna emaserengeta emayoge olumbaka waife olaba Mwiru okuviibwa ku maama we nenda okusaasira abooluganda ne muzeeyi waife ne bamulekwa era mwebale nnyo amannya gange nze Robert Ntende omukiise w'ekitundu ekyo era alina amaanyi g'abantu ge muyita people power kubanga webaasirika mu paalamenti sebo omutesitesi gweyanziiza abatesi banange mwenamwena abasebo ne bannyabo mwikirise olw'abantu b'ebusiki bakama bange beekiikirira mu paalamenti mikulu wange mwene ntuuse okusaasira eri amaka gano aye okusingira irala eri honorable Mwiru Paul kibiino kisaawa eno kuli kuwerekera omukyalo w'amaani Paul Mwiru Royal era tumweta kanso aye abaira akyete nti kansala we era kanso we ni maama we Paul nkwabukoba ekitu kirala nkiguma kasita omukaire yakulumiinga okuba omusaada ow'amaani okuba omukulembeze omulungi era okuba omukulembeze omwikaikamu nti abantu abajinja east bakutaamu obwesigwa omwoyo gw'omugenzi katonda
agumuze mirembe akamba Paulo okuva musiki constituency na mutuba district tweyanziza sini yako byetitida kwogera bwa maina aya mateka kambe na kibali ya okuba kulumbe olw'omusoka natogerayo kigambo kirala nenda bwakwegaita kubalizi naabogezi abasoosewo nga tutuuse okusaasira eri mubaka munaife eri omukulembeze mu busoko ow'amaani eri omuntu gwe bali gurumingo b'omu bakulembeze abashepe nga Uganda twenda kusiima ebirungi bya mukaire waife nenda kusiima okubaawo kwalata waife katuukiro wa Busoga era bwe mbuziza libankoba nti katuukiro wa Kyabazinga aliwo nze naaterera nakantuuti Busoga eweneyo twenda kusaasirawo nali bumwiro okuvaawo kwa maama ti kintu kyangu maama n'omuntu yenka akukumira munanda yiwe n'otanwa amaadi agag'omunanda mwakukumire maama n'omuntu yenka atambula niiwe amawaka mufumitaye nga iwe tikakufumiite era maama n'omuntu yenka amaadi gwe gakuba aye nga iwe gwalitambuza amaadi tikakukubye kitalo ino nti mukaire waife ajiire mwiru twenda tuse okusaasira okuva mu kokasi ya Busoga yoli memba wa Busoga Parliamentary Caucus nti kitalo ino kitalo ino leadership ya Busoga yona yona yalibaire wano mukuwerekera aye abasinga boogeire kuniiwe bakukobera ebizibu ebyendawulo byebali bati bategera nga ife tulikwida nenda kutuse okusaasira okuva mu Busoga Parliamentary Caucus nti kitalo kya mukaire waife atujireku nenda tusomsaasira eri abasoga mwena mwena nti kitalo kya mukaire waife ajiire emboozi mpanvu bwe naagitandika ekindi kidabula genda ajayo saidi eyo ayi mukama abalesa abandiriza eyo mirembe mukama asoboire otambuza buli omu olugendo lw'osoboire otambula niweewaayo okwinda okusiima ebirungi bya mukaire waife mukama oyo akutusasulira ekine n'ekisinga kyewefiiriza ninze Henry Morris Kibali akata akasoga akapeeru kabula sana ono atuuse mutabani wange ye Honorable Robert Kasule Ssebunya tumaze omubuulira nti agenda kweyanjula mu ddoboozi lye n'oluvannyuma malirize bakadde bange mwenna abali ebyomyoyo muganda wange mwiru ate mukodomi wange abenge yeffe tufumba ewa mukulu mwiru honarebo namusizza aba honorable members mwena abali wano kino kyetuliko buli omu akirozaako bweba tonnaba kirinde bulinzi naye mukadde waffe honorable mwiru akirabyeko okufiirwa maama tekirina kyekyenkana tosaba kigeraageranya tiba ofiirwamu taata oba ofiirwamu maama ate ne bofiirwa taata nakyo bwe kityo kale bamulekwa abali wano tubasaasidde nnyo ekyomukisa omulungi nze naawo ekiro naliyoko luli tumaze ennaku nyingi netukungubagira maama kale ebigambo bigenda kuba bitono oba n'obutabaawo ekigambo ekikulu kyokka kitalo nyo kitalo ddala neyekuma naffe gyozze tubaddeyo kumala ebbanga mwebale mwenna abatindize geno nera abavudde ejjinja nsanga era okuba bunaku tena kaba kaganda kaasomera Busoga eyo era nsanga era okuba buna twenda mwireyo bulungi ate mwireyo mirembe titwenda accident kubagemaku era mwesabirenga mirayika mwebaleino mwebaleino ebalanyo aye kitwenda ne polisi okubagemaku basebo ne bannyabo olw'ettundutundu lino people power ate olw'omubaka wa paalamenti w'ekitundu kino naye nga ndika yateeka mp nga bwe tulinda ono sekigozi
Inebe bigambo byange bigenda kuba bifunze. Bagala kwebaza Katonda akumye mukyala wange ono emyaka gyamuwadde mu nsi. Mukyala wange kubanga ab'engonge bebazaala taata era omubaka Paul Mwiru atera okunjogajoga nti ndi mutabani we ate nga si kyabulimba. Bayibuli etuyigiriza mu Temeseewo ekyokubiri essula ey'okuna nti nnwanye okulwana okulungi okukkiriza nkukuumye n'olwekyo nnindiridde engule. Ono mukyala wange alindiridde engule gye muwulidde bayimbako wano ey'oku nsi n'ey'omukulu. Ensonga ey'okubiri, singa mukyala wange ono teyazaala n'akuza era nga teyali mulungi, okuziika kwe kwandibadde kwaggwa dda. N'olwekyo mbasaba mugumiikirize ababaka bano nga bajja lwa nsonga. Ensonga ey'okusatu, nabadde abantu eggulo omwawule n'abuulira ng'agamba nti ffenna tufube okubeera abantu abalungi. Okubeera omuntu omulungi kye kikwagaza abantu abalala. Yagambye nti waliwo gye yatuuka omusajja nga yafudde, mukyala we n'ajja n'akaaba nnyo, naye ne mukyala wa muliraanwa n'ajja n'agamba munnange namwandu kitalo omusajja wono teyandifudde kubanga abadde mulungi. Naye mubikiki bye yakaaba n'agamba, kale omusajja w'okufa waakiri singa owe wange ye yafudde. Nze mbadde mbawulira wano nga mwogera ebigambo ebitali birungi. Juzi Mugabe yafa ne mwogera ebigambo ebitanyuma. Yiba naye temubyogera kubanga Katonda ye mugezi, yamanyi ddi lw'atwala ani. Ate Katonda bw'ali mugezi yamanya n'okumanya gwe singa gw'obadde Katonda ne bagamba twala ekizibu kino kijje eno kitwale gy'oli wandisabuse. Katonda mugezi naye alondamu abantu abanaafugika so si kusembeza fujjo ku luggi lwe. Ammalirize n'ekigambo kino kwebaza Paul Mwiru mpaka. Paul Mwiru nali naye mupalamenti ey'omwenda wadde ye yakikolako kitundu olw'obubbi. Naye Paulo lumu twali tukola constitutional amendment nga tuli kamuli eyo, twagenda ffenna tukkaanya naye mu kaseera katono nnyo ebintu ne bikyuka, ffe abaali bagobye lipooti ffenna bannaffe ne batandika kusayininga omuggo omu era waaliwo n'ensonga lwaki bakisayininga. Abantu abaagaana okukisayininga ne tusalawo tukole minority report mu kiseera ekyo omukulembeze waffe yali Honorable Philip Wafula Ogutu. Twali basatu ffekka, nze ne Paulo Mwiru ne Honorable Florence Namayanja. Ababaka abalala wadde twali tugenda mu kulonda nga buli muntu alina obwetaavu, naye Mwiru yagamba nti si ka nsonga eyo kangireke naye tukole ripooti abantu gye baatutuma eyali eva mu Citizens Compact n'okutuusa kati seerabiranga Paulo Mwiru oyo ku myaka gye. Weewaawo nali mumanyidde ebbanga namulaba mulenzi Mutongala University agenze okusoma amateeka nga nze ndi mu field nkola ng'era nze nfuna ku ssente nga ye tannatandika kufuna. Nebaza ababaka abalala abatwegasseeko we butuukidde buli mubaka ayogera erinnya lye ne gyakiikirira akazindaalo n'akawa omulala. Honorable yansisa, Honorable nsenise wali omu Monica Moses MP owe Kagoma Mujinja district, Honorable Mwiru kitalo ino kitalo. Amaina gange nze Kadogo Veronica omukiise omukyala owa VLA district, Honorable Mwiru kitalo. Loi Katali okuva Idinda kitalo ino, Honorable Mwiru kitalo ino. Abe Idinda mwebale kwida kitalo ino okobye kwogera lina wano nzaala Mwiru. Kale ze nanfiirirwa kitalo ino ndeeta obubaka okuva wa mukwano gwo Honorable Igema abaire wakuba wano aye ali kutuuka leero, aye bw'anaatuuka ayenda kwida gy'oli. Kitalo ino ekya muganda wange ekya maama wange sleep well till we meet again. Bana mwebale kwida mukama bawo omukisa.
kugema na olio bako bie alite nuka Amanya nze mulongo mali ya vile kabanda Memba parameter wa Masaka district Kwa Masaka batu sisa nyo kisasa kwa weli Unarebo mwe rostaro nyo chokufila mwa Nana iti mtuwe kwa sa Nze akazindaro nkazi zaya waka parameter wa mazo kuogela Mwego mwito mbaka wa parameter atanaba kuogela Jia kuogela mchitiche chitufu Kwa chitiche chitufu mchiteke Aba kilisitu bawa ndi baga mbanti Vox Populi Est Vox Dei Yedobozi li abantu Yedobozi li akatonda Aba sebo ni banyabo Tuwa galukwe basa baka wa parliament Ni mungeli enja ulo Muzikili ze nyanjule abantu wanu wa manga Muzikili ze nyanjule umogezi Wechi sinde cha people power Joel Senyonyi atweka seko Muzikili ze nyanjule Executive director fe Owa people power Louis David Ne atweka seko Kurava ntube usilo south Muzikili ze mungere yenja ulo Nyanjule president wa kumi ya dako His excellency Changulani Robert Senta Kamaliliza Ebintu ebimu ebibadde bikabya mama wanga maziga Ebibadde bikabya mama mwiru Ebibadde bimususa nga teyebase Kwe kubanti afudde nga mutabani we Paulo mwiru Aino musango government kwe amuteka kokokulya munsi olukwe Kwe bali Arua So kubintu ebibadde bimunyika necho kibaddeko Era wetubatu agala abantu bano bagende Batu nyika ne batu wali damuna abantu bafu Kupanga wabela batu Babela batu wela likino loku ranila Amazima no wenkanya Ne hiyo naja agense Mama wangi kukula Tugenda kwambale ngule Atua agala kuweba sa Anyawele basa umisela jino Tua galo kuita abana abomu genzi. Kekasera katufu abana bazalibwa mama afi Margaret kukula bache bamebaze okubaya ambako okuwelekera mama wafono. Kubanga muze nipacheneza nakawa nemba kumiza bulungi. Sebo wala umiru netimu yona tubasaba mje mchisera chino mutuse uwaka kwa mwe mwengire kuwa amana mwenda mkweyo temucha damu kufuna kasera kikananga kano uruwa lero tusa nga mama mmusanzi ya gendo genda okumuli na okurungi akazinda lako kakwasi mwiro ya manye teka teka ya banne Mchitafe mkatonda Abakungu basi mwe na mubitibia mwe Kujagama chitalo, chitalo nyo, chitalo echa mama Mjakusava okso kera dara Msoke Mazo kujanga sinda gena mkwaru Tuwa telo kukogera Mituela vila Tuwela vila kubeba za mwabaze kutuzi kila kumbunji uwe Mjakusava mkisa guno kubeba za mwe na bazo kutuzi kila kumbitibia mwe Tuliva simu kwa mama mumu wele kende Mumbela jialia ayagalo kwele kero wa munga wena haba huli Ngasina yogela vinja kutuwa lo mkisa kono kusoka Mkisa wa munga baganda bambi wano Neba nyanaze Uliomu okwe ya njula jemuli Deni nja kutusa tukanyiza Nja kutusa uvaka wafe Nga jemuli Nja kutandika ne muto wafe umkaranda bedu wa mama Zede nisipa mfubile asboni wa mami Nja kudako mwanyi na foma After Aliba Devora, second born wa mama Last born, second born wa mama Mwanyi agange bichiwa Fred Mtebe Chukutu
manyaga enze na kazimunyusi. Manyaga enze na chahadija. Amanya gange nze Chiveru Karim katwala mukisa guno kakata watu denti muli de Hadrija ne Karim yatutuma amanya ago nze Edrisa Semaganda na yazukungubakira wamu naffe era nga muzeyi gwano otyo ajja kumwogera kebisingaka mwebali bakitaffe mu Katonda abakulembeze mwenna abali wano mbiti byammwe abakungu bazi mwenna tulina essanyu okubeera wano olwaleero nga tuza obulamu bwa maama mu ngeri ey'ekitiibwa maama abadde nga yeeraliikirira anaasiikibwa atya era bwe nali mukomera ne muganda ebobiwai nezaake ne sebufu wano master of ceremony maama yagaana okujja okundaba ng'agamba nti bw'olaba Bobi Wine afaanana bw'ati Zaka afaanana bw'ati ate omutabani wange afaananye ati n'asigala nga ye akaama naye maama ffe ng'abali wano tubadde n'omukwano gwa maama era nga sineeragira nja kutuusa tukyogeddemu ne muto wange ono nti tuli bagumu nnyo olw'omukwano gwa maama tukulewa okuba nti abadde atuzaala maama ffe yatukuza nga gyeko tukuza ate ntubeera n'omukwano naye era mwali wano maama afudde tajulwa yali yateekawo embeera ngo nomuto waffe emobilizer ngaera ofuna bwa message ntusazeewo bwe tuti kati bintu birina okuteekebwa mu nkola bwe biti era nga oba tokikoze nga bwolaba essimu ye omanya nti kipuli mu kooti agaa nti dani aŋŋambye tokola bye mwasazeewo omugandaanawo lisayinza okuba teyazirabye engeri gyalikuya tonaweereza emutyen kankebere ngaoziweereza kuba emutyen ngaa nzirabye oyo abadde maama era maama abadde ffenna atulwanirira ng'agezaako okulaba ng'alwanirira obwenkanya ffe tubadde baana nga twenkanankana eri maama nga talinaamu nti ono membe paramenti ono bwati era ffe wano mutayita munne baaba bwetyo maama bwe yatukuza nga atuteekateeka maama abadde n'obulamu bwa mirundi ena obulamu obusooka maama muganda wa ŋŋonge era maama abadde agala nnyo buganda ekyo yasobola okyekolera ng'omuntu maama wange tavangako waka ngatambadde ng'omukyalo omuganda ngatambadde gomasi tekibangawo mu bulamu bwe era ng'oyagala emboozi ekomaawo ezoogere ku buganda oba ku Ssaabasajja Kabaka wa Buganda ekyo yakyekolera nga kyo tekiriko na discussion nga sikyakubwako kalulu awe mukoma era n'emboozi weekoma ekyo yakikola ekyokubiri maama abadde agala nnyo eddiini era mu kimu kyasinze lwaki musanyufu awo waali ngafaade mikwano gye ebitambiro by'emmisa maama byafunye okuva tebyatambudde abantu baali bagamba mwolonda ssente olwose muziika mangu ne mbagamba nti tutwala n'obudde obuwera n'omwezi nga tujaguza obulamu bwa maama waffe awulira nga tuludde ayingiriremu waayingiriramu akomaawo tweyongereyo naye nga tukikola ku lw'omukwano gwa maama ebyo bye tulowooza nti engeri yokka tosobola otuukiriza maama by'abadde ayagala okukola ebyabadde ayagala kyosa tasobola kukola ekyebitambiro by'emmisa tukikoze eki kyobola bayagamba nti bishop simwogerere nga bwali waakuno ku kyalo yanaamulamu ekitambiro ky'emmisa era byabadde agaana ne mugamba nti dagala ojjukire nti owekitiibwa Ssemwogerere weesima mu 1996 tedise kyenda agamba nti Ssemwogerere mu Tanzania nze nasanga maama akaaba ne mugamba nti maama agende mbeere talidde nti kye yagambye nti Ssemwogerere mu Tanzania endaga nti ensonga naye bw'aba tali ate maama akaaba ki bwe nalinga mugamba kanaga nti nvira nemuviira so kye kino eky'eddiini nti maama abadde munaddiini era ng'agikiririzaamu ndowooza y'ensonga lwaki maama afudde wa kibiina kya Democratic Party eyo ebadde ndowooza
naye ngobulula obusinga naye nga mulabufu nnyo nga maona bweyesimba otakamuwa ataka odoktabesi mumanyi lwaki abadde atakawanira enkyukakyuka mu ggwanga nga ye gyanoonya obwe bulamu obw'emirundi emeka talonda atawangule lwakuba wa kibiina kyadde mugezi ekyo ye nga takikola obulamu obw'emirundi ogw'okusatu bwavudde mu nsi tukwanda atadde obwenkanyafu yatukuza yatuzaala n'atukuza ne tusoma tubadde bakulu maama abadde mukuŋŋaanya maama abadde ayagala nnyo abazzukulu be era nga ffe ng'abaana tulinamu oluusi nga bwe mubimanyi ebyokubeera abaana ng'oyinza omubuuza yesu olaga nti akati bw'oba tosobole kati gwekomaawo kirungi wano we tuli wa jjajjaffe jjajjaawe mutagula jjajja azaala jjajjaffe Federico Kaggwa era azaala maama naye bwe twalinga wano nga tulina emikolo gyonna egyab'eŋŋonge ng'abaana bonna abatalinaako mwasinzo oba abasadde bavudde munsi maama ng'abakuŋŋaanya n'abaleeta ewuwe ffe nga tumubuuza ono wasoge mulaba bano kivumbi ne Kaggwa ate baagala nnyo maama naye maama yabajja musanja nga tumaze olumbe lwa kojja lwanga n'abatuleetera n'atugamba nti bano baana ba muganda wange bwe muba munjagala mulina okubaagala n'ateerawo etteeka nga tetulina kyakkola naffe ne tubaagala nga bwe yatugamba akuŋŋaanyiza abazzukulu bangi mbagambye nti afudde talina kyajulwa oba kyabaddeyo kino kyenjagala kyadde asigaza ekintu ki ne bwali awo ne bwabadde afa we ssaabadde yalowoozezza abazzukulu bange bagenda kubeera batya mu nsi eyo yensonga nagambye muto wange ono ti ne bwonaakaaba nowagajjuza loole ne bwoneevulunga mu ttaka maama osobola kusalawo nti agenda kuba n'obulamu obw'oluvannyuma nga tukutte ku bazzukulu be ekyo kimanyi ku ntobo ya mutima gwange era bwe njagala okuba maama okuba maama nga tafudde kuba maama tabadde abo abazungu baleta abali selefish abeefaako She has lived for others, not for herself. Munfunye bulungi? So oyo abadde maama. So buli omuntu yenna abadde alooza nga abadde agamba nti ayagala maama. Gy'osobola okumanya nti maama tafudde maama akyaliwo ng'okutte ku bazzukulu be. Just as simple as that. N'otuwa wano. Ne bw'okaaba n'ogwa n'okola otya. Bw'onaaba togenda kwongerayo mulimu gwe ogw'abazzukulu be. Maama ajja kusigala nga yafa. Naye bwetunaakwata ku bazzukulu be maama agenda kusigala nga mulamu bwe kukkiriza kwennina obwe bulamu obulamu obusembayo obulamu obwokuna maama abadde munnabyabufuzi maama ng'akimanyi bulungi nti okusaba batabani be bano ssente bayambe bazzukulu be bakole emirimu egyalibadde egya gavumenti tekimala nti mpaayo ssente muzzukulu wange yalwadde muli mukku mulimu gwa memba wa paalamenti mulimu gwa mutabani gwamenti yensonga lwaki maama abadde munnankyukakyuka era mu ntalo zonna ze tubaddemu maama abadde muyima wange abantu abafudde kusoga bakimanyi bulungi twali tuba ne kampeni yetasigala waka ajja kukazi ku katuuti naafuka beragana nti bannange nze ndi muyima woono ndi garanta era nga ŋŋamba tokolanga okiosobolaunazikwata sente nga bakwata sente nga maama ambuuza nti abantu banaawulira nti mutabani wako muzzukulu wa Federico mu famire ya Mutagula nti bamuguze is as simple as that kyowanedda baminisita bedda baalondanga omuntu alina gyava nga bonna basente za gavumenti bajja kugamba nti banaawulira batya nti mu famire ya gwe nti bano be babbye naye byennaku zino balonda abantu nga mubulamu omuwanvu ne bakuleeta nogira ku meriti eyo mubulamu omusiraamu mubulamu omukatuliki ne bajjuza kati tebalina gye bava kulumirira ki gwanga lyabwe so maama abadde abeera buli wetubeera mu byobufuzi ng'ayambala gomasi ye najja n'abagaa nti ono taabaswaze ng'omuyima essanyu tetulina nti empisa za maama yazituteekamu ffe ng'abaana be ekyo maama yakikola kati fe tulina okwongerayo omumuli okulaba tweyisa ng'abaana ba Magureti kukula Nassungi beyategeka oba tweyisa ng'abantu abalala bonna abali mu nsi
Tuwaga loko ya majemuliti. Mama kafu deo. Tishina tukozechi. Tugenda kuchuka mama tachari huo. Mama wali. Mama tabadeo. Nienga atoko na erinyari ya Federico Kagua. Saba Kristu wa wano. Yali saba Kristu. Nienga ya fada tali huo. Ne wamu tagula bana wana. Ne wamu tagula bako zechi. So mama bada ati ebintu ebitali huo. Mama bada muntu wansonga zaabu ziva. Maliza kine chebi obufuzi. Mama mwa wenye biofuza, kwenye na kichikambi Dr. Kiza besi, jine mga na ngobiwe, jaga na chino uchehuli. Mama, abade mstroke kumusupe miaka mkumi ana, kufa mchina ana. Notuwela mtawuni, mera jifuma na gato wai, elioba na bali yeyo, mjia mwite mwile kumele wano, churuchin suporo kuteka mu. Na ya abade nga mbuza, itipa na bebi obufuzi machikachi. Fucho kwega ta, piteko msajja, mamu kunene ngana, anaya kule mbuntu mtono kwa mbelake visele. Lumu ya ngama, chitina kubana chiso magala kumta mulabi. Ulagatu mfumite, ulagatu mutuke. Kuchoko mtu kwa ule mfumite, mwena mwena mwumusi. Hata mwuli mkubuza. Tufumite, tutuke. Tufumite, nani atikuwe mtu kwa mwuli. So, cha mkisa mubi, luache chonchigamba. Mama ya ngama, chita kula bintu bina. Tatu kareti mmiti ingi. Kwa bati ya kula decision ingatari watemu binding. Echoku. Eka ndaga kuwa mu meeting. Anawa ya kafuru manga basa lao. Echo kulala mama tazila. Mama ye mronzi. Abada agendo kuwa akaluga kato. Waka nabu ya muka mu. Nema musafo na ulile. Ndakaka abade kake this is a protest to vote. Chitageza msikana mumu ikila kuma mamu abali wano. Nemuta agenda kwa kaba boda boda abali wana mamu. Na kulo kulo na muda mkusifu kwa muta ambula mwe jefuse mkese kasa ni mkese wa tuwe lo katemuloze. Na mwabalu wanaba kwa tulu wano. Umso sasula mama ngabe umuli wano. Umekisha kuna kulo kulo na. Wefi nizensonga zona ogeno kubwa akalulu. Wanaka kubwa. Mama ngeko la yesi ya mwama ni mbute kamu. Tekwe baba tebonge lako. Mso wange kwendeja wa mpala meti ya kwa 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 Nebusinga waloza wanda kuchiku polling station. Mwana mwabusi wogu. Mwende azima ya isamu kubaloza wanda kuchiku polling station. Ina kwa chinebi kwa lachi? Nebi sazamu. Echo chenjekana msasulemu mama mwabali wakandu mwabali ya ufuzi. Genda yolo honda. Nema tolo honda. Nema namba nekofile mnyufu. Nema nagamu wandu Uganda. Nema nagamu asmanye gumine nga tolo honda. Omana bise watumani na bise. Mijeso chupa inga wa space. So mama shanga lomusa sula chito choka choka. Mubiwa mfuzi, magambi ya bitubina. Ebibili ya vieko leda kwa yada abisobole. Chimu fetu chimaliliza, echedine chimitambilo vye misa. Echama ana picha ya makonga habana. Tujia kuchukwarunde bandafu kwa mtukwala chilu kena mmaso. Na wetuwa na government echuke. Ofuna jo kwa government kutufeko, kudeli government. Mufuja bulunji. Jaku maliliza nga neba za. Abantu wa musoka basa bwo sakubogera ko katikiro wali katikiro bwabaho wa musoka sekeza ati musoka ekola ki cheso bwo lokola kwe kubeba saba abantu wa musoka bamula abantu balabu funyo bagana sente bagana musasa ne balondanza wa musoka jaga na sente naga bakola ki buli kwe mula bavu wa musoka wanu mulaufu mufuna bulungi so yesonge yonti bwate Nebe kuhusu banyi kira munga mbabuli na mazima. Mama lade baso nyo obulunga buko zeji. Obulunga buse. Kwa mama mazima gari kufuto wachi. Nebe kama bange baruji nyo bebantu wala. Nolo vikambe vyo. Jaku sumukwaliza nebe zabe chika chengonge. Bako jafe. Bamama bafyo. Baba de baruji nyo jetuli. Basa nebe batu gamba na wade baseka kutabala na bonda. Ntituwa gara mwanyi nafe. Mtu wala kuzika, tutuwa gana vya mgeita kumuta ambuza. Tutuwa gana tibana angi wakoja, mama utesho wala kubaji emira. Ne mama wanda vila na chivizi, gane mchachi, alipu kabu hondo. Mungu na bulonji, ainofu ni shitambilo chachi? Yeri. Mama ya vera walukuba, jari yako lera, tuwe shitambilo chemisa, nituwa kitete mtuchiteka yu. Nitumusaki ya kwenye kurasi de king, nitumutu usawano. Wanda angi avengo onge, mweba lenyo mweba liredala, uruo mutimo uko. Nache mwafulaze mwafulaze mucha atuagala mwebali nyo mwebali redana njaku weba zaabe chika chie mboko
zefetuli bazukuru bakayira abe busoga mufunye bulungi abaisaka mwana mwana abali wana bavile kamuri avile musoga mwana mwana mwe bale kuida kuzika mama waife muchitibwa era mara kenti wana wali wembo kendala eri wano temwevu za kutubeka mulimu temulio muchere na mutagoberera mbogoje kosechi mbogowe eri Mwana wafu, mutebuza. Mweba na mweba irara, nenda kweba za chachi, urobu kumikiriza, nibia mtu waire, katona haba kume, haba izeyo, mulana. Tua karo kweba za, haba na mweba lenyuma kwa idara. Mwana chisemba yo, ndasa bati mkaire wafu, muka mamuwe chumulo, eche mirembe. Mweba irara. Afrianza mkuru mwiru, netimu, atusala mzei wafu mfule tilewa na mwafu wakose, unakula jo. Akiatu soo waka we na ya wala manumba kumina kumu ngaro waka wade wade wasitaja chukuru na chiala chukuru atata kusera kana kata koo kakena kumena kako aira abantu wafanya kuya ambako ukutuka wano oso ukutu soo waka wunge tika teka weli nika tulina kumu zei wanyawe ni wasebo wanwe na mnaju kajukumulana atuse umuruanyi Dr. Abed Wanika wadi people kana ya atuse Sama Dr. Abed, mi ya kama tukulame bangendu na watu dao Sanga ilo kuwa na muna Pona lemo Kajeke Wilfred Foma mimo parliament, bale municipality, is also here Pona lemo Kajeke, please stand up for recognition, mkulu wali yao Pona lemo Bagore Johnson in Luka North Nende geze duanti wali, wali wundai mi ya ko, ama tukulame Weba lukujia Pina mkanda wafona lemo Nsanja Patrick Foma member parliament in the South, wata kwa nimi ni wane medicine. Umana mwenezu sawa weba lenyona lewa Nsanja. For whatever you're doing for us on this function. Aba nyama lewa sabu tukeza hako, ogena mkatundu wakase mbele dala hako mkolo guno. Okay, ya mzei wa fono. Ya abade, umwae bau mchalo mwile nukuzika. Leo natumaliza vya mwile mkani wa fukatikiro, atude wali, na ya tubuze. Kwa mzei, abantu bakiriza njogere ya woli rwembera njuri so meya so kuveo odeke bari ja kudurva nyuma Yesu yebazu amen Yesu nonyi sema mkama wange mba nilimbie utakuwa ni kuza tukiro wa msu Sinabanda. Ozeno, Joe Zalabana, my friend. William, you are Belsia, by the duty, Joe Zala. I ain't gonna Ghana, anyone in Uganda, I'm going to Jagana. It's a fear of Anna, my friend. Even music, Mukazi wa ifila kama kumemi ya kana satu ana nebi Nendo kutuwa lomu kisa kuno Mwuswa niye nizeba ya kumbi mwene mkolo Nguo mweza ye Aye ndakuke bitono Mwume kuono ona Naso ngei yeti Nendo kwe waza Abantu Abedi nda Yen kumi na mkwano kwa ange
Never Zaban have any food. Bacons or money more. Hey, Kain, think of one in my mother. Rakuba, but finding it is a way. I got up with a good idea. Pussy up. Oban, I was in the TV. Okama ever's way. Women, when I went up again. Nizani. Nizani. Hey, Medi, I don't know what I'm saying. I make a strong enough for speech Dr. Benjuanica, everybody, I want to have a queer of a gummy kizab and Yavin was so. So, Dr. B. Well, Passover never Yavo. I've been young, Mama tazikawo na ye birungi byomogedde ko biulide wano twebaza mukama wanga yakola omulimu gwe ebyange biralo lwobudde muzikirize byogere mukagero kandi bijja kubera mukadda chikemu omusumbo mu wabalokole eno gendi yagenda mudwaliro emulago gagenzo okubulira enjiri era asabire ne kubalwadde bwatuuka mu wodi emu n'atuuka ku kitanda ky'omusajja bwe yamutunulako nga mulwadde ddala n'agamba nti ono teyeetaaga ssaala kirabika mukama anaatera omutwala nagenda n'ansabira abalala n'aba akyali ku kitanda ky'omuntu omulala mu woodi emu abaali baleetedde omulwadde eno ebyokulya omusajja gwe yagenda okusabira ne batuuka agenda okuwulya nga bamubuuza musajja oli gwe yali alowooza nti agenda kufa tuleese obuugi n'ekyayi tukuwa eki omusajja ono ge yali alowooza nti agenda kufa n'agamba nti mugira mu mpaka akyayi nga n'obuugi bwe buwola byombi abyagala omusumba n'agamba nti musajja gwe nadde alowooza nti mufu alimu obulamu bassebo ne banyebo n'azzeeyo ewaffe eri e Masaka kabonero akyabakuza ngiranywa ku kakyayi k'obwa MP nga bakyagula ne bawoza obuugi bwe obwa pulezidenti mukono abatukubira omusajja muwengalo oyo obuugi kabugira muwola banyabo ne bassebo abasajja gye bali ku nsi bakula naye emiseera kino banyabo ne bassebo kimanyi bulungi balalimu Paulo Mwiru memba wa parliament owekibiina kya Forum for Democratic Change
Rakamwa fe president wechibi na wali. Era tuachikoze mbukende levu muse miayo. Baba abakulembeze bebina abalala bayogedde dda. Naye honorable engineer Amurias. Oh boy. Ye party leader wa Forum for Democratic Change. Ate omu kwafiirwa abakulu. Musajja we nkwata ngabo mu kibiina ekyo. So honorable Amurias, boy. I take the honor to invite you to give this gathering your message. But now if this also going to president with Jay. Wa FDC Mugwanga yona Uganda wange sekona chansomisa ulumire Uganda lwecho lwalero nja kubasaba mukirize njogere uluzungu Ze musajja muteso yavaye kumi wafuna okutaliwa nja kubasaba njangu wano mwami wafuna ogutu mukulu wange oyo minister wa people's government ye minister Eya presidency. Ulwalero Dr. Kizza Besigye taasobedde kujja wano nga president waffe. Nja kusaba omwami wa Flo Good Honorable ayogere bigambo ntonontono. Jangu wano kwate Muzindalo. Thank you very much, President, Honorable Paul Mwin, and all mourners. I had stayed out deliberately because our president is also sits on the presidium of presidency in the post government, so in all ways he's senior to me. And I cannot talk when he's there. So I would like to ask for his indulgence that he talks on both on the post government and the party. Thank you very much. Thank you, but you can stay here. The family of Mzee Samwiri Kisambira, including the children, and our comrade, the Honorable Paul Mwiru. Religious leaders who are here. The Mbogo clan, is it Mbogo clan? Yes. And Ngonge clan. I'm actually Omuzukulu wa Kahira. That is the Chiganda clan that I have been given and I have accepted it. So I am part of the bereaved. Thank you for coming to grieve with us. My colleagues, leaders of political parties and different pressure groups, my brother Bobby Wine, the People Power, my brother, elder brother Walbiri of the UPC, the Secretary General of the Democratic Party, Dr. Siranda, and the leaders of that party, my brother from the Justice Forum, Stroke People Power,
all of you members of parliament who have come to stand with your colleagues, fellow mourners, ladies and gentlemen. We from the FDC come to stand with the family of Moses Samwiri at this very, very unfortunate occasion when we see off our beloved mother, Margaret, who died under very, very unfortunate circumstances, suddenly, under very, very unfortunate circumstances. On behalf of the FDC in Uganda and the diaspora, I bring you our condolences to the family and to you all, fellow mourners. As you are aware, Paul Mwiru is one of my sheep. He is an FDC member of parliament. And therefore, by extension, Mama Margaret, who lies before us here, is our mother. We come here in memory of the late, a person that a number of us knew when we went about our work as political leaders, particularly in Jinja East constituency. I remember that when we went to support Mwiru in the by-election of 2012, we encountered that great lady lying before us. When the junta again stole the election of Jinja Municipality East, we went in the year 2017. By then, I had already been elected president of the FDC, and we fought together with the forces of change to ensure that we reclaim our victory in Jinja Municipality East. Mama Margaret was there with us during the campaigns. And so, as we pay tribute to her, I would like to mention that the lady who will be burying soon was a great political figure that you could never wish away. And I want to thank her for the role she played in molding a family of politicians that brought Mwiru to parliament. Mwiru, Honorable Mwiru, is a person I worked with. When I was serving in parliament, he joined us in the year 2012. And he is such a great asset. I have heard a lot of praise being heaped on him as somebody who was and still a guiding star in the House of Parliament. And you know, to get such a person of Mwiru's stature takes a lot in the formation of this kind of person. And so I want to pay tribute to Mama as a person who molded her family and made it possible for us to have a great leader in the names of Paul Mwiru. I listened very carefully to the speeches of politicians and particularly paid attention to the speech of Kenneth Paul Kakande when he was submitting here. And he said, I listened to his Luganda very well, the time is now. We should not wait for tomorrow. We shouldn't wait for the day after. The man who has tormented us in this country is not indispensable. And at this point, I want to call on all political forces of change to unite to bring this tormentor down. Let us come together. When we come together,
We are stronger. Look at this human being. If people power held one part of the body, and then the FDC held the area that he uses for kicking, the legs, and then Aunt held the very sensitive but most painful part, and then, you know, the other political forces held their hands, wouldn't we put this man down? Mama Margaret was a uniting factor, and it's that unity among political forces of change, including our brothers like Nambesha, who are within NRM, but stand for the truth and stand for justice. We need to work together to ensure that we free our country. The Constitution of God is permanently written, my dear friends. You cannot alter it like you can alter the Constitution of Uganda. You can't pay money to change that Constitution. You cannot beat members of parliament to change that Constitution. You cannot use intimidation to change God's Constitution. You can't. And so, in his Constitution, he says the years of everybody's life, man's life, is how many? 70 years. If you are strong enough, you can live up to 80 and continue. There is somebody who is stuck in power in this country. The Constitution of God is saying he's living on borrowed time. Whether he wants to walk 200 kilometers in Buganda, this is not going to change anything. The power is in the hands of the people, and it's the people who will determine who will lead them. Paul, comfort to your family. We know how useful you are to our party. In fact, had it not been for Paul's usefulness, we probably would have lost the election of Betty Muzanira in Rukunjiri. Because he worked with us in the tally center to ensure that there would be no malpractice in that election. As I wind it up, I wish to thank you all for coming in your large numbers. We in the FDC will be rolling out action beginning this week. I know that the police will not allow us, but if they push us, we will push back. If they continue pushing, we will push back. If they continue pushing, we'll push that, push back until we push them down. My brother Chagulanyi, honorable, don't give up, even after those threats. We have been in this thing more than 25 years. We have suffered torture and abuse of our rights. From tear gas, smelly water that Museveni is spraying on us, to the many jails of this country, where we have been to. That is the baptism of fire that we talk about. And so, we are going to win by defiance. Whether you are FDC, People Power, DP, and who differ with us in approach, or the UPC, the message that the dictator understands is the message of defiance. We are not going to massage the dictator. This is our country, and it belongs to not just one individual and his cronies, but it belongs to over 40 million people of Uganda. Thank you very much for your kind attention. God bless you. And in our language, we say one Uganda. One people.
you very much. Thank you very much, Mr. President. Mami, may your soul rest in eternal peace. Thank you very much, Mr. President, and your team. We are humbled by the message from the Forum for Democratic Change. Thank you so much. Associating myself with the submission
and speech of Comrade President of the FDC. Embera jetulimu yeta gokuroza enyo. Kubintu bingi nyo basebo ne banyabo. Tuli basibe nti tetukyaina ya dene dembe okwetegerera oba okweyogerera. Ekyennaku nti abantu abatusibye bakozesa ffe kennyini okutusiba. Nze Museveni nga jambo kulembeze yansanga nyina emyaka ena. Ne bw'oba neetegereza kati nange sokomera envi. Eyo embeera gye tulimu nti si ffeka ffeka abeera banga abavubuka abagenda okuva mu buvubuka mu bbanga tono nnyo. Naye n'abantu baffe mwazze mulaba Museveni ng'ayita gye yayitanga atulugunya, gye baayitanga batemula abantu baffe, gye baayitanga banyagulula ente z'abantu baffe, bazzeeyo okuddamu okuyitayo. Simanyi oba kyennalabye basebo ne banyabo namwe kye mwalabye. Naye nalabye bamaama baffe ne bataata baffe, abakadde abatuludde n'envi zaabwe ze nakula nga tuwa emyaka ekitiibwa basebo ne banyabo. Naye nalabye abasajja wano mu Buganda, abasajja bakulu nga bafukamidde ku mavivi babaweeyo ssente z'omunnyo. Kati mwe bantu ba wano bwe muba nga mwerumirirwa, bwe muba nga mulumirirwa ffe abaana be tuzadde, n'okusingira ddala nga mulumirirwa abazzukulu be tubazaalidde, mu mbeera eno gye mwali mu kukyusa mwe bakadde, tubasaba okusookera ddala mutusabire. Ateko kaweefube gwe tuli mu basebo ne banyabo wakuzza ekitiibwa ekyo ekyalinyibwa mu ttaka abo abantu abatuwambisa emmundu, abatono ennyo, abantu abatukumidde mu kutya. Era ne bwe mulaba tuyiwawo omubiri sigamba nti ffe tusinga obutatya, no. Naye Bob Marley yagamba, you can never know how brave you are until your last option is to be brave. So, buli we tugezaako okuyimirira, tuba tugezaako communicatingira mmwe, tubalage nti abantu abatufuga bafuba okukola byonna bye basobola, ne bafuba okututta, Katonda n'atubuusa waawo. Kati ebyo byonna tebikyakola, tebasinga okukozesa kati ze ssente. Wakati mu kulindirira ssente basebo ne banyabo temutunda myoyo gyammwe. Tuzze tubalaba naddala bakadde baffe. Olumu babasasula ne bagamba musirike naye mugambe abaana bammwe bave mu bintu bino. Bataata bamaama tugezaako kutaasa mmwe. Tugezaako kutaasa kitiibwa kyammwe. Tugezaako ku making a sure naffe twetaasa nti bwe tunaakaddiira tubeerenga abaana baffe abazzukulu bammwe tebatulaba nga tufukamidde wansi Museveni atuweeyo ssente z'omunnyo. Ekisinga okumpa essanyu nti omuntu gwe tutya ate ye atutya nnyo. Nkiddamu essuubi nti Museveni gwe tutya ate ye atutya nnyo. Atambulira mu kkubo mu makkati naye ate n'asindika abasirikale abawanvu n'abampi batulemesa okusinkana ne bwe tuba twagala kusinkana mu kibira. Ekyondo kikulaga basebo ne banyabo nti ekirowoozo kye tukiikirira ky'amaanyi nnyo, tekisobola kusitopingibwa, tewali asobola kiyimiriza. Bino ebigambo sibyogera nga nze Kyagulanyi, naye mbyogera kuba nammwe abali abasirise bye bibali ku mitima. Era mbyogera kubanga mmanyi nti bangi babeera batya naye bwakutunuulira ng'ogumye, n'atunulira ne bali nga bagumye naye ng'aguma. Kati ogwo ne gusigala nga mulimu gwammwe bassebo ne bannyabo. Kino njagala kigende eri mwenna naddala abo abatali bakulembeze. Buli omu alina omulimu mwono kaweefube bassebo ne bannyabo. Okusooka sooka weetekemu okwekkiririzaamu omutima gwo ogukonvinsinge gubeere nga gukkiriza nti naawe oli muntu osaanidde, naawe osobola ng'omuntu
eddembe erikuwebwa Katonda nelikakasibwa semateeka nga lwolina okubeera nalyo ne tugenda difunira bwereere kuba omuntu waba yakufuula bizinesi tagenda kuleka okugyako ng'oyimiridde ku magulu go n'ogamba nti ekimala kimala kale no basema ne bannyabo mu bye mukola eyo kkiririza mu kyokola katya ne bwekuba kuyimirira buyimirizi ku kkubo abalwanira eddembe n'obakubira jjamo n'obagamba tulinamwe ekyo kijja kwongeramu amaanyi agugabanga amafuta nze ng'omuntu tewali kimpa maanyi nga bano abaana ababoodabooda n'obasanga babadde batwala abasabaze baabwe nenakwerekera mayiro nnya ekyo muganda wange okirabanga ekitono naye nze mbawo nga kimpadde amaanyi kimpadde n'okwekkiririzaamu kinkakasiza nti ya kyetuyimirirako kituufu ne bwobanga maama otunda amazzi omulwanizi w'eddembe n'omuwaayo akaveera k'amazzi oba ozannya epaati yo mwe abazadde abalina abaana mulekeraawo okubuulirira abaana bammwe nga mubatiisatiisa mulekeraawo okumalamu abaana bammwe amaanyi kubanga obulao tulinga abaafa edda tubulako kuziika omusajja omugezigezi omu yagamba some people die at 20 but they are buried at 60 or 70 mazima ga katonda muggulu bwe ntulira bakitaffe abali mubitundu byeruweero ne bannyaffe abafukamidde wansi museveni abaweeyo sente z'omunnyo abaalina ebibanja byabwe abaalina amataka gaabwe abaalina ebitiibwa byabwe nabanga baafa emyaka 34 egiyise kati nze ne bwe mbawa kubeera ku nsi kuno myezi emirala omulamwa kale nno gwali eyo okukola kikole oba tosobola kudduka wakiringa otambula oba tosobola kutambula wakiringa okola ki ng'oyavula oba tosobola kwavula wakiringa weewakola ki nga weewona naye tomaka kiribeera ng'osonga busonzi mu maaso ekyo twakisalawo basebo ne banabo tekigenda kudda mabega buli kyetagisa kyonna kiri ku saidi yaffe nali nyumyako n'omu ku mikwano gyange nagamba mwe bannayuganda tekibeerangawo kuba buli kyetwetaaga okwenunula tukiina ate tukiina mu excess bwe bannamba mwe abavubuka abali wano abasinze okubonabona abasinze okusibwa aido abasinze okutundibwa nga abaddu mu mawanga g'ebulaaya g'ebuwalabu muli ebitundu 85 ku buli 10 kati bano abaddaawo abatukuuma batya nga tuli basibe bwekuba era kwebuusa twebuusa dda kubanga guno mugigi it is the most connected generation temusobola kwekwasa nti tobimanyi kuba nebyetwogera kati mayiro 10 bali mu biraba enda walingawo tv emu walingawo radio emu kati tuyinza kwekwasa ki nti tetuwuliziganya edda walingawo systematic division nga bafuba okutwawula mu mawanga okutwawula mu madiini okutwawula mu bibiina by'obufuzi n'okutwawula mu byenfuna kati saawa zino tolina bwosobola twawula nga n'abakyalo bukyala betwawasa n'abasajja bemwafumbirwa ne banyinaffe gye twabagaba ne banyina babanaffe gye babagaba mawanga ganjawulo tuli wamu tuli nation tekyasobola twawula tekyasobola twawulira ku class kuba abebitiibwa tuli nabo wano nabo bamanyi tekyasobola twawulira ku bibiina byabufuzi kubanga tutunulire tuli wano abaana ba DP abaana ba FDC abaana ba JEMA abaana ba ANT tekyasobola twawulira ku mbeera eyo so we are already connected every factor is in our favor we have all the factors that we need and we have them in excess so basebo ne bannyabo erimmwe bakulembeze bannange singa tuletinga dawuni bannayuganda singa obwanakyemalira buno busuka emyaka 35 amazima ga katonda muggulu we will never have any explanation for the next generation ate ne kino kakibagambe bakulembeze bannange nti abaana ba ghetto bali eyo
millions upon millions. Bagamba bwe kibalemu okukola bagenda kyekolera nalo. So echo muberenga mukimanyi, the Ugandans are going to liberate themselves with or without us. All we can do is either hasten up the change or delay that change. Ekisembayo baganda bange, tuyite wantu wangi nnyo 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 nga batugamba bannange mwegatte. Era nsanyuse nnyo n'okiwulira okuva eri pulezidenti w'ekibiina ky'enjagala ennyo ekya FDS, ekya FDC mikwano gyaffe ng'agamba twegatte. DP kyebadde ekabira, JEMA kyebadde ekabira, ANT kyebadde ekabira, naye okusingira ddala bannayuganda bonna kyebadde bakabira, mwegatte. Basebo ne banyabo bwe twatandika ekisinde kya People Power, si kuba nti tetulina bibiina gye tuzaalibwa, si kuba nti tetumanyi gye bawandisiza bibiina bya bufuzi, si gamba nti bwe tuwandisa ekibiina ky'obufuzi tetujja kufuna buwagizi bwa mugundu. Naye tetwayagala kola kintu kye kimu ng'ate kye kibadde Museveni kyamanyizza amaaso. Kye twava tusalawo nti eno endowooza ebeere nti si Kyagulanyi, si Ssegona, si Zaake, si Poa, si Nsamba, wabula bannayuganda. Era nga tukyesigamizza ku kawaayiro nnambeemu akasemateeka nti obuyinza buyina kubeera mu mikono gy'abantu. Kitegeeza nti ffe tugenda balaga bulazi wajja wakulaga, naye ate mwe mumanyiyo olwedde kuba mu ndaba yange mbwe mutusoose naye mwe mwatambudde dda mugenda wajje mwagala kutuuka. Kale nno ffe ng'abakulembeze tukkiriza mu kwegatta era tupulaningira okwegatta. Kye tutakkiriza nakyo nti ate kimanyi tulemu kayembe ate tulewa, embeera gye tulimu naddala mu mwaka guno 2022 ng'ebula myezi bwezi okugoba Museveni tetulina budde butuula. Kiddamu nti tewali budde butuula ffe abasimbula okujja Museveni mu ntebe twasimbudde dda. Okwogera kwonna tukukkiririzaamu, naye tugenda kwogera nga bwe tutambula, tugenda kwongera nga bwe tusonga. Abamu tujja kwatagana kati, abalala tujja kwataganira mu kkubo, abalala tujja kwatagana tunatera okwambala engule, abalala tukwatagane nga twambadde engule, naye nga kyonna kyekiri tulina okwatagana fenna basebo ne bannyabo. So mwenna abali eyo bakulembeze ndowoozaako tulina okukwatagana, naye okukwatagana si kwakudda mu conference room kwogera. Kabatulabire ku bikolwa byaffe, bwe tuba tukkiriziganya abatulabire ku bikolwa byaffe, era bwe tuba tetukkiriziganya era batulabire ku bikolwa byaffe. Munansonyiwa njogedde nnyo, naye gwe guno omukisa gwe twasigaza basebo ne bannyabo. Ayo wile wujile bade mamati guno kwe mkisa joka jetuwa sigaza ila tumanyiti Museveni mubuta swala wea inza no tuka na gamba antikatino kuzika na kungu sazizamu. Nemu kalichaya pebasebo ne bannyabo mkunga na wezi ti uo tukira kubantu ngabali mumbele ya dala elabo bane choba bukza uo chivuliza. Muze mukiraba nti tubadde tugezaako okutabala eggwanga okubeebuuzaako mwagala Uganda efaanani te, kuba amazima gali nti Museveni ye tugenda mujjako amazima ga Katonda. Ekyo kankiddemu nga tuli wano ntebe kumpi ne siteeti lukulu swengere abaana be Busoga bakoba oti Museveni tuli kwenda kumutoola ku ntebe naye mu kumujjako twagala okwebuuza ku bantu baagala Uganda efaanana etya, ensonga eno tugikwate tutya, ensonga eri tugikwate tutya,
tumanyi ntine vye njigiriza bifu netu vitereze tutia vye zijanjaba bichamu netu vitereze tutia vye obulimi bichamu netu vitereze tutia yono kafuwe kutubadeko ne wakati wakutule mesa ero tuja kufuna engerije tuka kubandu wafi okugeza engerije mba sanze wano mbaja gana mbabu zeti kasukari keko kumatu ungeri mwebali edala haba sere nivanyahu ukumpuliliza mganda wange onwebo mwiru tuko sasira tuko sabira ila tuko asamu kama ni family yona mkande wange tetumanyi wasemu anduwe buluma netu kwa sizamu kama avire nawe akukumi akunyigebi undu mkande wafebo mwena tuwe waza ulukulaga mganda wafemwiru ukuagala ni family yona Mukama abere namwe saba saja kabaka wangale tabazinga afumvuye bera n'umuntu anya uri wasobo komana amaje mukugira ko mungaro muri je yakumandinga ati basaba tukakale turi yamare Banyawe ni masawa tuleko wasi Wanga ateo mnene umelana jia Nenga sebo proses ni waba tuwa lukwe basa Obaka kwa wade Wewa likumandinga manjiru wako mfanda kwe ujo Banyawe ni masawa mkilize banjuri le Amakulu manunga pikiru kita katikiru wafe Pira mkande wafe revende kasada ne timu Mkufa moro safe sketch Iwalukuba Revende kasada woli sebo tusabo imi yako ne timu yafe Mkufa walukuba Sewe wali kujama wali kujama kulu Tuwe wazi sanyo Kona wakia di Karuhanga Ukufendunga wa municipality Sewe imi ya kando kule njotuse Kaona uwarua Kona wose ungu gozaga Ukufaye hutu chifu kwa di department Sewe imi ya kona wa ntukulawe Una uoli Kani masatu kwa kane kuku wange Nemeje nge nami ya uka kamu Sewe mkande wa fe Tuwe wazi chiti wa kiyotu kwa di katikiru wa busuga Okujja okubeerawo okwerekera omuntu wono. Nadda musajja w'omuyiru Paulo omuli nyira musaayi n'ova mu bwaki abazinga ba Busoga n'ojja ene Buganda. Sobo Katikkiro tweyanzisa nnyo tweyanzeege. Era yalagosa omukisa ogwo era akawaayira ku mukama wange kuyite. Ojje wano otuuse obubaka era agakwemwogeza asembayo omukolo guno ogw'olwaleero. Kande wafe Katikkiro tukusaba ojje wano. Katikkiro wafe wa Busoga ow'ekitiibwa ennyo nva wala mukama wange ebigambo ebisinga ojja okubyeyogera akazindalo ka kanisa. Chabazinga gabola okunda afungue itaka lifuna kuli akawa saba sanja kawaka awangale moto kozi mpamu aye nyage za kunditeleze echo kubiri niko na mundi kizendogere mulo limi olusoka wensonga I am going to go to the house. Kusimali kwa kuweka itai, fitweka itaira. Ila ulwene ndo kuweka. Nita buka anda na yeka na ajemu soko na akula chi. Nako. Ulwene songe yu mungane. Echo kubiri. Kanka alijia mproto kwa. Mkwe wazama teke mkolo kuno.
guno mukolo kwa buwangwa nolwe songeyo omukolo kwani wangi rambazi ke ko wile mwana mwana mwayogera bana mwe bali kugira bulungi guno mukolo kwachi kale katu kilo wabao na agemo mukolo kwachi pastor wa president abebibina anumuli mkwano kwa engineer wa president wa pressure group anumuli mto wange chakulani president wa UPC pato yarate wange yali pato yarate wange anumuli mkulu wange kanso walubili awakule mbeze bebibina ebindi mena mwena amali wano ba member of parliament abatuchikirira kulembeza abe nono bantwala omukisa guno bandulira achikirira kabaka ebusoga omwami ono naachikirira kabaka owo okwega ekyate nokuyidde mutandika okubona abantu abakulu mwena mwena lata waife mwami kisambira mwene maka agamirirwa mama omwise ingaga muganda wange mwiru paulo atoyo muto wange mubantu byasooka okubikira ninze kuba kindi nga watakikola ndambisamu bananga abasooka mwene mwene abafiire busooka muliwo mwebale kwenda mwendo twala omukisa guno okutuusa obubaka bwa kyabazinga kabula ndyokuwuguna nti asaasire nga abaise eggaga okuviirwako maama ate okuviirwako omukyala baba kisambira webale kwikiriza munono banayi mwe abaganda timuyidde ekitwawula kirala ife abasoga tulwanira abafu womala otuwa omuwala tuyikiriza kumuyiza aye baba kisambiro yaige enono oige eddiini ligira lyaita lyagema enono yatandika otuulamu n'ebirungi makoba atyo yamala okugaita n'omusaaga olina kuziikirwa waani aye baba webale kuyikiriza kwiza maama ka ng'enono dabuganda wetukola ki wetukoba kuba ekyo kigaita abaana abayibwa mumaka muno n'amaka gano nze baaza ekadaada yange kijyayo bandi binti mama wamuzika ye baba baba we bali kuyikiriza era bantu baitu bakitegeire nga walowooza ati kisambira munafu ayikiririza maama bamwizaawa aye baba kyakuze nekyenono okwikiriza nti maama tumwize eka era bano bamwiru babe nga tibakasobola kwerabira kifo kino sebu honorebo ndikusaba oli honorebo aye wano oli mwiwe tiwerabira kifo kino kuba nti maama aliki aliwo ndikwenda okusaasira obusoga kuba buviirirwaku omukozi w'emirimu gya kyabazinga yazaala abaana ate yamala yakola ki yabaweerera wedimu omulowooza nti okolera kyabazinga obakabaka olekaana nti kabaka abeewo okolera kyabazinga obakabaka ng'oli muzaire zaala abaana obakuze mu nono ate obasomese ogwo n'omulimu kyabazinga ne kabaka gwe batutuma titulinda gavumenti yakola ki yatwagana nikwenda okwebaza mwena mwena abaidi okuba ab'empisa kuba obuwangwa kye bulagira buli lwomubanga ne bibatawaanya nga timuligemagana mwireyo tuli mu buwangwa buli lwomubanga ekikola ki ekibatawaanya nga timuligemagana kubanga okaali kuba we FDC okaali musoka ate bona ndikwenda obegesa olwaleero nti ekigambo obuganda kitegeeza kwogera buganda ekigambo obusoka kitegeeza kwogera lulimiki aye kw ebisanga ki ng'omuganda oba ng'omusoka nze ni musanga muganda kubankyayino kabaka era wonkoko kiri musanda buganda nga nkolaga ekyapa kyange ekiri ekya ddondo nze ndi mutyamye waani bwakabaka
Nituenda bantu beeta baganda nga bebisanga chi baganda. Nituenda bantu beebisa basoka nga bebisanga chi baki? Obuwangwa mpisa. Maliriza. Nga tubasaba. Wembale ngitambo inama. Amajja agaweze kuli eyo. Nebuuza nti tulikuja kuziika oba tulikuja kulwana. Okuziika mukolo gwa buwangwa. Tetusobola kusabira ku permission. Wangu wa kuingira mchi mkoli mungu wa ufuzi kwa mbisama wa ufuzi mutaingira mchi ya kuzika wakuzika mungu wa kuwachi chibumba ama pelu mtisa ya mwadikizanga mdakili ya kupanze ni katuki ni wenda gile zile aluba jienda gile nenda tuwebaze mamonu mwaba kamera mwweyo mwweyo mwile nyomuti tujyo kula bijya kuba mbantu tujya kuba kunze muntu ole ku kamera bimwe ndo ulira mbi buli ndi sawa buli muntu ali wa katta kuzo bulam uwo mkairo buli muntu ali okula ku musa baba nasobola kuemerera ayemerere buli muntu ali ayemerere abantu ife mu Uganda abantu basinga okutya ni ife bwe tulagira mwemerera atukwenda kubana mwemerere wana mtu ya njia wanukuzika, tine cho? Nikuwa nda tukubile mamu ono mungalo, edo mwanguka, nemi ziranga, tumwe mazemi ni moja hako, zimozi mbunu. Kuna mbe, kwa marino, mama mangani ta, umoyo, umoyo kwa, chibumba, kula mzi, kisa, kwa marino, kwa chupa tulukui layo, wana mge tuwebi sebulu, Je vais vous montrer comment vous avez fait. Sasaba sina kula bale ni akandu kuva kwa mkono. Era mgeni nyao leba se timu ekose emuli. Yero mbaka wa bano. Mkuru JB Mutebi. Mkuru Patrick Nsanja. Se chuzi laba lama namwe naba kose bibe jinja utube baza. Mwe bale nyo bali dala. Chundu jo kubiri. Tugera mkusika kati. Kona lebo musoke se bwanga nayo uli. Okufe bwe sumsanzo kula ba. Amusonyo msanzu tuli kumba umba na yenga entire likumpi wano kusa abantu basika tusigale butuli tukirize kwaya ebulembere nga bujyo bikibera aba family badeko na bakulembeza abatundu tuno abasobola okutuka mpatungu ako na bakulembeza abatundu tuno aba noka mulagenda kutandika nga tumaliriza wali bajja kutima nyabata ndikoka bula musonyo twali mizenjala eki Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Oh!
Je vais vous montrer.
Thank you.
Sharif, ne kwade ko wan. Kanange ne motoka ya kanso yo. Sharif. Senior.
Jinja Municipality, Honorable Mwiru, Amajene Police, Sako, Neva LDU, Bemuru, Gurudich, Fucho, Na, Trava, Tewari, Arusomba, Thank you.
Je ne sais pas si tu as une caméra, mais je ne sais pas si tu as une caméra. Je ne sais pas si tu as une caméra.